ngebule naku mbale obaka bako kujukira naku babulungi wansi ne government ezebitondo benero yasimo kubaunge naku zo mwezi munano mwezi ogujja olwalero bovudeyo ne bulambika enteka teka emikolonga bwe kigendo kutambula akulira akakiika akatesitesi k'omukolo guno era nga ye minisita avunaanyizibwa ku bulungi bwansi oweekitiibwa Ajat Mariam Mayanja Nkalubo annyonnyodde nti emikolo gino gigenda kutandika ng'ennaku z'omwezi lumu n'okutongoza okusimba emiti ebulaga Bira Primary School mu kabuga k'ebulaga ku luguudo lw'emiti yana ku ssomero eryo lye bayita Bira naye nga tujja kumala kuyonja ebifo ebirinaaniddewo naddala ebifo ebyenzigotta tugenda kubeera wamu ne bannaffe aba Rotary Club Uganda nga bawomye omutwe mu kulaba nga tukuuma obutonde bw'ensi Ssaabasajja yasiima buli mwaka okulambula abaami be mu ggombolola ez'enjawulo era ng'ennaku z'omwezi ttaano akakiiko akatesitesi kakuyitako mu bifo beene gy'agenda okukyala okakasa nga biteekeddwateekeddwa bulungi naye nga omukolo omukulu gujja kubeera ku luguudo lwe tuyita Nebalamye Mayanja mu Busiro oluguudo olwo oluva ku Ntebe Road ne lugwa e Buddo twagala tulisimbeko emiti naddala emivule ate nga tukowoola abantu abali ku luguudo olwo okulaba nga batwala obuvunaanyizibwa okulabirira emiti egyo gikule ebyobulamu bye bimu ku bintu Ssaabasajja byasinga okusaako essira kubanga ayagala abantu be nga balamu era waakubaawo olusiisira w'ebyobulamu mu ssaza eri e Busiro ng'ebimu ku bikujjuko ajja kulambula embuga ez'enjawulo era ku mulundi guno emikolo tugitutte ku magombolola okugezaako okukaatiriza obukulu bw'embuga ezo nazo nkulu nnyo nga bw'olaba wano wakulu nnyo ku ssaza waba wakulu nene ku ggombolola era nawo embuga ezo nkulu mwenna muzimanyi nti zifaanagana ebiri ku ssaza bye biri ne ku ggombolola Empologoma yakulambula emirimu egikolebwa abaami mu nteekateeka ya bulungi bwansi ne gavumenti ez'ebitundu nga minisita avunaanyizibwa kulambula kwa Kabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki bw'annyonnyola. Kabaka era kyeyakola omwaka oguwedde bwe yayita bannaffe aba gavumenti eya wakati abali mu bukulembeze obw'ebitundu okuba nga tutambulira wamu. Ekyo ku mulundi guno omusomo ogwamu kugenda kubeera ku Golden State Hotel. Ng'ennaku z'omwezi munaana lwe lunaku mulindwa era beene lwe yasiima okujagulizaako omukolo omukulu ogwa bulungi bwansi ne gavumenti ez'ebitundu nga ku lunaku luno lwennyini Buganda lw'ejagulizaako obwetwaze bwayo bwe yafuna mu 1962 okuva mu Bungereza. Ssebwana Charles Kiberu Kisiriiza nga ye mwami atwala essaza ly'e Busiro omukolo guno gye gugenda okubeera agamba nti bo beetegese bulungi okwaniriza empologoma ya Buganda mu kitiibwa ekigwanidde. Ffenna nga bannabusiro sirowooza muntu yenna ayinza kuba nassanyu nga lye tulina okubeera nga tugenda kukyaza Ssaabasajja Kabaka omulundi ogwokusatu mu ssaza lyaffe ery'e Busiro. Tuteeseteese okwaniriza Ssaabasajja Kabaka n'essanyu erikyasingidde ddala. Ssebwana wano w'asinzidde n'asaba bannabusiro okwenyigira mu nteekateeka zonna okulaba nga bafuula omukolo guno ogw'ekitiibwa. Kwise Malimu Ssemakula ne Doreen Nakagiri, BBS Faina agesigika.